Eje area UPDF neje area DRC forces batuse ku buwanguzi bw'amaanyi wali mugwanga area Kongabo Chimainti joint operation ekyagenda maso yokulaba nti balwanyisa abayekera ba ADF okusinzira ku maula esawa zino agatambula ku ground galaganti eje area UPDF neje area DRC forces bamazo kwediza ekisaawe abayekera ba ADF kyebakozesa okulaba nti bafuna obuyambi bamazo kutekinga control ekisaawe abayekera ba ADF kyebabadde bakozesa okulaba nti bafuna obuyambi okuva mu mikwano gyabwe agugaba mawulire malungi naye the buzz UG tukugamba subscribing onyigene ku kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports esawa zino ekiriwo operation shujaa echa agenda maso era akulira operation zona mu gwanga ya Congo Major General Kayanja Muhanga yavaye nategeza nti batandise phase 2 ya operation suja oluvanyuma lwo kumaliriza phase 1 so esawa zinikiro kiraga nti abasajja bano joint operation so far zigenda successful okusinzira ku maula agatambula galaga nti eje area UPDF neje area DRC forces bamazo kutekinga control yekisaawe abayekera ba ADF kibabadde bakozesa okulaba nti bafuna obuyambi okuva mu mikwano gyabwe ngabo mukimayinti amawulire gatambulanga galaga nti abayekera ba ADF baconnectinga oba balina akakwate ku bayekera ba Islamic State abawangalira wali mu Central African Province so bebamu ku bantu abadde babawa obuyambi ebyokulwanyisa n'ebintu ebirala ebyokukozesa so eyo eva buba buwanguzi bw'amaanyi kibakikulagira danti abayekera bano ba ADF esawa yonna abasajja bano banatera kubalaba okulaba nti baba kuba olukuku mutwe ekisaawe abasajja ba UPDF naba DRC forces kibakapucharinze kiri mu bitundu ebiyitibwa Boga wali mu Ituri province naye basobodde okulaba nti batuka ku buwanguzi tuba tulina okulaba nti bawa credit kibakikulagira danti abasajja bano omulimu bagukolera ddala ngabo kimanyi abayekera ba ADF babadde batuusa obulabe ku ggwanga lyaffe erya Uganda kosa n'eggwanga erya Congo bantu bangi abali innocent abafudde olw'ensonga nti bano abayekera ba ADF bayina ekyabwe kyebadde baagala okulaba nti bayisaawo bata abantu abatalina musango bebasangeyo so tuba tulina okulaba nti eje lyaffe erya UPDF neje erya DRC forces tubawa credit y'amaanyi basobodde okubanga bakapcharinga ekisaawe abasajja bano kyebadde bakozesa okulaba nti bafuna obuyambi okuva mu mikwano gyabwe so ekyo kiba ky'amaanyi era ekyo kigenda kwongera okulaba nti kinafuya abayekera ba ADF adumira eje eryokutaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba avudde n'atukakasa nti kitufu ddala eje erya UPDF neje erya DRC forces bamazo kutuka ku buwanguzi bamazo kukapcharinga ekisaawe abasajja bano kyebadde bakozesa mu kulaba nti bafuna obuyambi okuva mu mikwano gyabwe abali mu bitundu byesi ebyenjawulo naddala abo aba Islamic State era information jetwafuna eraga nti abayekera ba ADF bayina kakwate ku bayekera ba Islamic State abawangalira wali mu Central African Province era n'abayekera ba Islamic State bavaine batukakasa nkitufu bomu zonna ezibadde zigenda maso n'okubwatukira mu ggwanga erya Uganda bebabadde emabega wazo era bagamba nti abasajja abo baba ADF bebabadde emabega okulaba nti bomu ezo zibwatukira oba zitegebwa mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo abo bayekera ba Islamic State abawangalira wali mu bitundu bya African Province the pass UG kwetu kyali tukugamba nti subscribinga gwatana bakusubscribinga onyigane ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment current events and sports.